bas era mu weekend unaku lwabadde Saturday wali ku Saza Palm Springs wabaddewo ekivulu bakiyita Jam Fest. Jam Fest eno yatandikibwako bannafu aba Dembe Records. Dembe Records yabadde mu nteekateeka eno ne bannafu abategese gye bayita Jam Fest. Jam Fest eno abazungu basobola okuba nga bakitandika way back era badde basiima. Ekibadde kyazikiramu katini nnyo naye nga kyasobodde okuba nga kyakomyewo kati ku Lwomukaaga. Enteekateeka eyo esobodde okuba etambudde bulungi nnyo wali ku Saza Palm Springs. Abayimbi ba gospel n'abayimbi abalala basobodde okuba nga endongo bagikubye ne basobola okuba nga basiimye basobodde okuba bakoze ekyenjawulo mu ndongo y'eggwanga Uganda naddala Masaka. Bagabye award zabadde nnyingi bagabye nga omanyi nti abazungu nabo basobodde okuba nga bazigabye the most outstanding artist omuyimbi munnamasaka asinze okuba nga akikuba omwaka guno bamuyita Nakai yasobodde okuba gwe bawadde. Omuyimbi asinze okuba nga atunda ekibuga Masaka bamuyita Max Maine ate nga promoter asinze mu kibuga Masaka n'okwagaliza abayimbi bannamasaka T-Pro system. Abazungu bagambye mu kunoonyereza kwe bakoze bagamba nti gwe asobodde okuba nga ku ground abaana tobakuba kikono ba promoter bonna osobodde okuba nga bawe emmeeza ey'owamu ne balira wamu omugaati ne basobola okuba nga balonze leader of the year nti omufuzi omukulembeze Honorable Namayanja bagamba nti ekibuga Masaka kyafuuka site byonna ne bagamba nti Namayanja bakimuwadde. Bazze wane bagamba ani asinze okuba ennyimba agasse bannamasaka naddala abayimbi bakomplainingako ennyimba zaabwe bannamasaka ennyimba tebazikuba kati nno basobodde okuba nga balonze ne bagamba nti abanike award eyo yagigwana. Okitegedde award bwe zabadde 5 sizakayoola nga bwotera okuwulira ziri naye bannafu aba Dembe Records be babadde mu nteekateeka eno ne Jam Fest enteekateeka basobodde okuba nga etambula ataziwulidde nzikuddiremu. Omuyimbi omukyala yasinze mu Masaka Greater Masaka bamuyita Nakai yasinze okutunda ekibuga Masaka ng'akuba endongo bamuyita Max Maine. Promoter yasinze mu Masaka bamuyita T-Pro system. Omukulembeze Honorable Namayanja Mayor yasinze okutunda ennyimba z'abaana bannamasaka kuzikuba abanike. Kitegedde ensonga bwe zityo bwe zasobodde okuba nga